Yogera. Mwogere. Bannange. Tusaba buyambi mutuyambe. Uganda ne tujja ne Saudi Arabia ng'ennaku z'omwezi 13. Tulina obuzibu, batuggalira mu kiyumba, tukubibwa bukubibwa buli lunaku. Ekikazi kitukuba, ekikazi kitukuba, bana mutuyambe. Twagala kukola. Twagala kukola. Ebiri nga tuli mu kiyumba nga twebase, tetulina mulimu, batuleeta eno tetukola, batukuba, tetulina kintu kyetukola. Aba banange emyezi gigenze. Tuli bangi, tuli bangi, tuli bangi, abantu tebasobola nakwogera. Tulina n'abaana abalwadde. Tulina omulwadde, nze ndi mulwadde, emmeme yavayo sinaddayo. Tebanantwala mu ddwaliro. Amasimu bagatuggyako ne batukuba. Bakuba bukubi essimu nga bagitwala, ogezaako kuno. Mutuyambe, tufiire wano. Mutuyambe, batufunire. Janjaba buli alwala bamuwa Panado nga bagikukuba bukubi, nga bamaze nakukuba bw'oba ogisabye. Twagala kutuyamba ababaka ba paalamenti bannayuganda. Tumaze ne tugenda kuweza myezi 3. Kampuni yaffe bagiyita Ebo Tiger, eriwo Eri Kabuusu, naye wano we tuli, tuli mu Riyadh, tuli mu Riyadh, tuli ku kampuni gye bayita Abdal. Bagambe bataje banange bayambe. Batuzeeyo e Uganda. Mirimu batuzeeyo ffe Twagala ku kyemirimu, omukazi agamba twamanyira kutuzina buzinyi. Bajja tuleetera embwa ze ziba zisula naffe, batuleetera mbwa kusula naffe, ffe bajja tusula na mbwa oba twajja kufuna mirimu? Baleeta abaana b'abaana nga tebagenda bawa mirimu, ffe batutike batuzeeyo, baterina mirimu gya Kampuni kukola. Kabuusu, Ibo Kampuni eva Tigers. Tuli eri ku Kabuusu, Abdal eriko eno mu Riyadh. Ebo Tiger. Naye kati batuggyako amasimu buli ssaawa, naye kati olaba twekwese. Bannange mutuyambe, bannayuganda bannaffe. Tuli Riyadh wano, bayitawo Riyadh. Riyadh, Saudi Arabia. Twekwese, twekwese. Nanyini ino kampani mu Riyadh bamuyita Abdal. Company. Yeah, Kadama TV, abawala be mulaba awo bali Saudi Arabia nga bali mu nnyumba emu mwe baba baggalidde mu bungi bwabwe nga mbalaba awo. Bagamba nti nno be bamu ku bantu abagenda e Saudi Arabia ne babeera nga tebafuna mirimu. Complaint eno mugimanyi nti nezze ebeerawo nga abawala bagamba kati ennaku zino bagenda e Saudi Arabia tebafuna mirimu. Tugenda kubeera nga tunyumya ku biki ebiri mu vidiyo eno, then obutuufu bwayo busigala ku abo abaagikoze ne kampani eyabaleeta. Abawala bano nga bwe mbalaba bo bagamba nti nno bajja Saudi Arabia kukola, naye okuva bwe bajja tebafunanga ku mulimu wadde. Babateeka mu nnyumba eyo ne babakuba. Bwe balwala babawa Panado, ate Panado pain killer, wabula tejjanjaba bulwadde muntu bw'oba ofunye, wabula eggyawo pain. Kaakati bagamba waliwo omuwala gwe mujja okuwulira ng'agamba mbu n'emmeeme ye yavaayo, simanyi oba kituufu oba si kituufu, kuba emmeeme simanyi oba mukitegeera, emmeeme okuvaayo y'omuntu oyinza n'obutabeera mu bantu abo. Naye nga bo ekikulu bagamba nti baabajja e Uganda nga babagambye bagenda kubafunira mirimu, batuuse Saudi Arabia tewali mirimu. Bagamba kiki kye bajja okukola? Bagamba emirimu bwe giba tegiriiwo, kale at least babakwate babazze e Uganda. Ate kampani nga zo zo ziraba abantu bano bakwata obazza e Uganda ekikafuuwe. Kubajjukira bo balabanga ababataddemu ssente nga ssente ezo zirina kusooka kuvaayo. Ekintu ky'okubulwa kw'emirimu bakadaama kirabika ng'ekigenda kyeyongera. Twakola ne vidiyo era eyalaga ekintu kye kimu ng'eraga nti emirimu e Saudi gikendeeredde ddala. Kaakati wano waliwo ekyebuuzibwa oba ekintu kye tusobola okubeera nga tulowoozaako. Bakadaama be bayitiridde obungi oba Abawarabu be bali nga tebakyayina ssente zibeera zikozesa bakadaama, oba ebbanga lye bakadaama lye bamaze e Saudi Abawarabu nabo bayize okukola emirimu nga bwe bagikola. Embeera eyo tetumanyi ngeri gye tusobola kubeera nga tugikkakkanyaamu. Companies, nze ngamba mwalivuddeyo ne mulaba engeri gye musobola okubeera nga mubalansinga ekintu kino ekyokuleeta abaana ne mubeera nga mubongera naye nga abalala abaliyo tebannafuna mirimu, oba ne musooka ne mugamba nti kaakati katukole ways endala ez'okubeera nga bakadaama bano tubateeka mu sectors endala ez'okukola nga tubaggyeemu obwakadaama, kuba kijja kutuuka ekiseera kibeere nga bajjudde. Kuba videos ezifulumya kaakati ziraga nti bakadaama bo bagamba babatwala naye emirimu tegiriiwo. So ekintu ekyo tulina okubeera nga tukinogera eddagala, otherwise kijja kubeera nga gye weeyongera mu maaso bakadaama bangi bagenda kubeera nga ate batandika okukola emize emibi. Mumanyi emize emibi gye tugamba abawala gye bakola bw'abeera nga yeenyiye ng'alaba talina mulimu, mujja kubasangayo ku street nga bali ku street olw'okubeera nga tebalina mirimu, n'atoloka n'agamba aka ngende nkola eri. Kuba kadaama eyava e Uganda ng'alina ebikolobero bye yakola, kuba mwebali n'abeera nga bwe yali avaayo yavaayo takkiriziganyiza na bbaawe, yavaayo alina ne gw'ayombye naye, yavaayo alina gw'akubyeko ssente n'agamba kansooke neewunguleko ngendeko e Saudi maleyo ebbanga. Kati omuntu ng'ono muzibu nnyo, waliwo n'abavaayo ng'agamba aha nvuddeyo ekikazi ekibadde kindaba bubi naye nange kangende nkyuseeko obulamu. Omuntu ng'oyo kijja kubeera kizibu nnyo okubeera nga akomawo e Uganda, wabula aba asobola okubeera e Saudi n'akola ekintu kyonna kyonna ekisobola okumubeezaawo n'abeera ng'agamba sidda Uganda. So embeera eno ey'okubeera nga bakadaama bagamba nti emirimu gibuze era tebakyafuna mirimu, companies nga companies zaalibadde ziyingirawo ne zibeera nga zibalansinga ekintu kino eky'abakadaama bameka abayingira n'abakadaama bameka abalina emirimu. Katusuddemu tuwulirize ka vidiyo ako nga bwe kabadde. Yogera. Mwogere. Bannange. Tusaba buyambi mutuyambe. Uganda ne tujja ne Saudi Arabia ng'ennaku z'omwezi 13. Tulina obuzibu, batuzalira mu kiyumba, tukubibwa bukubibwa buli lunaku olwogera batuwe. Ekikazi kitukuba bana mutuyambe. Twagala kukola. Ebiri nga tuli mu kiyumba nga twebase, tetulina mulimu, batuleeta eno tetukola, batukuba, tetulina kintu. Abaana ng'emyezi gigenze tuli bangi, tuli bangi, abantu tebasobola na kwogera. Tulina n'abaana abalwadde. Tulina omulwadde, nze ndi mulwadde, emmeeme yavaayo naye sinaddayo. Tebannantwala mu ddwaliro. Amasimu bagatuggyako ne batukuba. Bakuba bukubi essimu nga bagitwala, ogezaako kuno. Mutuyambe tufiira wano. Mutuyambe, batufunyanjaba buli alwala bamuwa panado nga bagikukuba bukubi nga bamaze nakukuba bw'oba ogisabye. Twagala kutuyamba ababaka ba paalamenti bannayuganda. Tumaze ne tugenda kweza myezi 3. Kampuni yaffe bagiyita Ebo Tiger eriwo eri Kabuusu, naye wano we tuli tuli mu Riyadh, tuli mu Riyadh, tuli ku kampuni gye bayita Abdal. Tebagenda tuwa mirimu batuzeeyo e Uganda. Batuzeeyo ffe Twagala ku ky'emirimu omukazi agamba twamanyira kutuzina buzinyi. Bajja tuleetera embwa ze ziba zisula naffe, batuleetera mbwa kusula naffe, ffe bajja tusula na mbwa oba twajja kufuna mirimu. Baleeta abaana b'abaana nga tebagenda bawa mirimu, ffe batutikke batuzeeyo baterina mirimu gya kukola. Kampuni eva Kabuusu Ebo Tiger. Naye kati batuggyako amasimu buli ssaawa, naye kati olaba twekwese. Bannange mutuyambe, Bannayuganda bannaffe. Tuli Riyadh wano, bayitawo Riyadh. Riyadh, Saudi Arabia. Nannyini ino kampani mu Riyadh bamuyita Abdal. Company.